kati nze ntera okukebera mu simu ya bebe nga nonya mobile money nga just njagala ku eyange ebeweuka manjagala ku eyange ezitowe muko nsobola okukebera mu nga nonya erinnya lya nsevinzeemu kanda bekira nsobola okukebera mu okukutayiza oba nze screen saver byonna guno omulembe muna oba nze screen saver beba screen saver screen saver anti ekifaananyi gw'obeera kuli oluusi nkeberamu ko ne ndaba ku bifaananyi bye byalinamu ebirungi sebipositinga oluusi ndaba nze ebifaananyi byange byantaddemu nedda maama ensi yonna ne bempositinga baba tampositinze ebisigadde they are useless They can't be useless when it is you and him. By the status, good morning. Tonight,